abatulaba abalaba embozi omukenkufu baniriza ho nyo mwebale kulaba mwebale kugoberera tuli wano mu mbozi omukenkufu ngabwe tutera okola abasinga bewunya tata omukenkufu abuliddewa webito webitera okubeera tugenda ne tugenda ko mu firudi ne tugenda kubeera mu bino ate olwatuuka olwatuuka ebintu ne tuba nga tubirabako n'olwekyo pulogulaamu ya leero genda oyite jjajjawo genda oyite maama wo genda oyite muganda wo genda oyite omulimi atalina ssente genda oyite omuvubuka asobeddwa omugambe nti ate omukenkufu agenda kwanjula agenda kwanjula ekintu ekitali kya bulijjo naye ng'ate kibaddewo ekintu ekyo kyekiriwa kakana tereera naye nkugamba nti ankwaniriza nnyo ku mbozi omukenkufu omukenkufu Nyanzi Julius Professor Atafesa Fesa okuva mu Prof Bio Research wali ku Equatorial Mall e Kampala ninga olwaleero tuli buwama ku kitebe ekirala kya Prof Bio Research abeebuwama bakitegeera bulungi nnyo ninga olwaleero tuzze kuyiga ku kintu ekyo ku kijanjaalo ekitali kya bulijjo ate nga kya bulijjo ekijanjaalo kya mukuna mukuna oba abasinga kyemuyita ekijanjaalo ky'abasezi ekijanjaalo kino obadde okimanyi kisobola okugaziya enfuna yo mwabangoberera era ade batugoberera ku Prof Bio Research mukimanyi bulungi nnyo nti musimbye ekijanjaalo era naawe agenda okusooka okukiraba n'okukiyiga tosigalidde mabega sizoni eno yennyininyini oba osobola okusimba ekijanjaalo kino nekigaziya enfuna yo ekijanjaalo kino kyenjogerako si kirala bakiyita mukuna abalala mukiyita ekijanjaalo ekigoba abasezi abalala kyekijanjaalo ky'abasezi ate bannaffe abayitako eri ebuddo bakiyita batya bakiyita velvet bean n'olwekyo sijja kwogera bingi oli mukuli akatonga ajjula kankozesa omukisa guno twogere era tulabe ne ku kirime kino ekyamukuna kyengenda okwogerako tumanyi kiki kyekikola lwaki tukyetaaga lwaki kirimu akasente abantu bangi badde beebuuza ne bagamba mukuna byebiki mukuna ekijanjaalo kino kinanyamba kitya naye nga bwe tuzze nga tusomesa abantu era mmwe abazze nga mutugoberera twabagamba nti ebintu bye tubagamba okulima mulinanga kudduka buddusi ku Equatorial ne mufuna ensigo kubanga akatale kaba kanene nnyo ate tuba tukoze research amala okulaba nti bannayuganda bajja kufuna mu birime bino era nga bwe mutumanyi nti ebintu byonna bye mulimye tubiguze kati muweza emitwalo ena egy'abantu be tugulako n'olwekyo kintu kirungi nnyo kigwana ngalo era engalo ze zeekubidde mulizikuba edda naye nga nze nsoso zeekubira ng'omukenkufu Nyanzi ttiimu lidda wa Prof Bio Research naye sijja kumala nnyo bigambo bingi nnyo katulabe mukuna kyeki abatamanyi mukuna ekijanjaalo kyekino kyekino ekijanjaalo kya mukuna bwe kiti bwe kifaanana era abasinga bakiyita ekijanjaalo ky'abasezi naye nga ebyafaayo biraga nti ekijanjaalo kino omugenzi Julius Kambarage Nyerere eyali omukulembeze wa Tanzania yakiwanga nnyo abatanzania okukirima era bwe baakirimanga ensuku zaabwe zaali zinyirira nga zikula bulungi zibala ensuku zaabwe ez'amatooke era mu mbeera eyo we yatandikira n'enteekateeka ya ujama villages nga katekati mwina operation wealth creation mwina nads kati mwalese parish modo enkola bwetyo yatandikira ku Nyerere eyokulanga abafirika beekulaakulanya era yagenda wala nnyo kyovula baba batanzania bali wamu basa kimu era bakolagana naye nga mu bimu ku byabawanga byebijanjaalo bino ebyamukuna oba byemuyita ebijanjaalo by'abasezi munaye we yabibawanga ensuku zaabwe ne zibala nnyo ebintu bye baasimbanga kasooli nga bibala nnyo nga buli kye basimba kibala era ekijanjaalo ekyo kyayitaawo mpolampola mutukula ne kituuka ebuddu bannabuddu nga nabo bakisimba ne bo bwe baakisimba tebaategeera mugaso mukulu nnyo gukirimu era bwe baakisimba olw'okuba nti bwe kibala ensigo yaakyo eriko obwoya bwokya ekyokya ng'omwennyango oba gwe bayita kadumbula stinging nettle jjukira n'omwennyango tugugula
iraba jia ku prof by research byebirime byebalima chibi kya bayina tebagamba banawe baba sirika Uganda baba twabaki emuntu abana ne kirungi nakisirikira naye kati munaye nawo ofunya omukisa gwali mu kutulaba ekijanja kino tugenda kirima kubanga bali abe masaka bwe bakirimanga abanabuddu omanyi abasezi bagala nnyo esanja atenga bano banabuddu bakisimbanga munsuku mukukisimba munsuku abasezi bagenda ngayo okufuna essanja okulyesiba ekiro bagende basere ngakibwokya ngakibwokya jukira omusezi ababute ababukunya nga bina nga bamwokya kati bwe bakyabokyanga kwe kudduka nga bakidduka kobo banabuddu mu ekijanjaalo ekyo ekigoba abasezi ate abalala ne bagamba ekyo ekijanjaalo ky'abasezi kuba abasezi bakikyawa nnyo kyabookyanga n'olwekyo n'abekyaggwe mulina okulima ekijanjaalo kino oba mwagala oba temwagala si kugoba abasezi bokka naye kwongera ku nfuna yammwe nsena eri modani abasezi tetukyabaagala twagala kati kukola ssente tewali ku kuono na budde n'olwekyo mu mbozi ya leero nonzo omukenkufu Nyanzi Julius ngenda kubayigiriza okulima ekijanjaalo kino osobole okufuna obukadde 10 mu myezi mukaaga ogenda kubufuna otya nenga tetunaba kutunulya ssente kasoke tulaba omugaso gw'ekijanjaalo kino ekijanjaalo kino ekyamukuna ku prof by research tukigula era bwe tukigula tukikolamu ebintu bingi mwabajja mu sundowner omwaka oguwedde ate nga n'omwaka guno era ejja kubaayo ku ikotoriyo twabayigiriza okukola pereti kati ekijanjaalo kino kijjudde proteins kitegeeza bw'oba oyina ente zo bw'oba oyina enkoko zo mbata kabuzi ebinyonyi osobola okukozesa ekijanjaalo kino nekikola nga mukene okikubamu ensaano nga gye tulina ku prof by research bw'okikaza okisekula n'ofunamu ensaano kiro 10 ez'emmere y'ente oba enkoko oba embuzi oteeka mu kiro emu ey'ensaano y'ekijanjaalo kirina proteins w'amaanyi asingane mukene naye ng'ate abamu babalimba nti ekijanjaalo ekyo tebakirya nti kibi ekijanjaalo si kibi kirina ekirungo kye bayita L-dopa ekirungo ekyo kireeta essanyu kubanga kikola ekirungo kye bayita dopamine ekirungo ekisanyusa era abantu bano abaagala okuva ku sigala abaagala okuva ku mwenge beetaaga nnyo ekirungo ekyo ekya dopamine kati dopamine oyo bw'olya ekijanjaalo kino katugeze kilo 5 kubanga lowest dose kati nga mu pharmacology wabaawo dose ereeta obulabe lowest dose oba kye bayita lethal dose esobola okuleeta obuzibu ziri kilo 5 ez'ekijanjaalo kino naye teteri muntu asobola kulya kilo 5 ate nga ne side effect simbi side effect bw'olya kilo 5 osanyuka nnyo n'obanga oba musanyufu lwakuba nti oyinza okuba banno bafiiriddwa ng'ate gw'oseka busesi n'ofuuka ekyeneena kati ekyo ye side effect gye kirina kikumekinga okuba happy kyova abamu bagamba nga tokirya ne tebabanyonnyolanga nti ekijanjaalo side effect esinga okuba enkulu nti ekuleetera too much happiness kyova abo bakiyita happiness bean mukuna bamuyita happiness bean bw'omuli oba musanyufu obanga omukenkufu kaseera aba musanyufu aba jolejole talina kukweraliikirira kwa nnaku y'ensi eno n'olwekyo naawe osobola okikozesa n'obanga obeera musanyufu onywako kajiiko kati ng'eno ensaano tugirina ku prof by research oteekamu kajiiko mu mazzi agabuguma n'onywa ekijanjaalo kino era mu mbeera y'emu tolina kusukka bujiiko 3 olunaku ekitegeeza olina kunywa tampeko 3 ez'ensaano eno naye nga kugamba ofuna tampeko y'amazzi agookya n'oteekamu akajiiko kamu n'onywa ku makya n'otabulayo n'endala mu ttuntu n'olweggulo n'onywa nga bwe nkugambye kireeta essanyu abantu abamu bennyamiranyamira n'okwetuga ne beetuga n'ekijanjaalo kya mukuna kireeta essanyu era ekijanjaalo kino kiyamba nnyo abaana abalina otizimu tulina abaana abali otistic abaana tabunjereere abaana babeera awo n'alinnya abantu ku bigere n'alinnya abantu ku mitwe n'abafujira amalusu abaana bambi tuliyita ddalu naye bulwadde balina n'amasomero gaabwe naye ekijanjaalo kino kibalansinga neurotransmitters eba ebirungo ebibeera mu bwongo abaana ne batafulukula fujjo ne bataba abalalu ne baba nga baba abakkakkamu ne babuna mangu omwana n'abanga banne n'abaana baffe
Baina obulwadde obwo babita autism, obwongo buba tebubalansi. Nga banyiganyiga bavaako waya, era kati tuli mu kubonaabona n'abantu abakulu abakuze, nga mu buto bali autistic. Ate kiyamba ne ku nkwaso z'abasajja, kubanga ekijanjaalo kirina proteins. Proteins ezizimba omubiri, ate proteins zonna ezeetaagibwa omuntu, ze bayita essential amino acids. Zonna zonna kizina the essential amino acids ziri zonna, ze tryptofani, ze valini, zonna zonna ziri muno mu kijanjaalo kino. Kyokyamu akabi nnyo n'olwekyo n'ensaano ey'ekijanjaalo ky'ogisanga ku Prof by Research. Ate ku bakyala kisembeza n'amagi. Mukyala alusa alemererwa okuzaala, naye bw'oba okozesezza ensaano ya mukuna osobola okukola ki? Okusembeza amagi. N'oba nga omwana ozaala omwana agaseggwanga, omwana ow'omugaso, naye tulina obuzibu kati temukyalya bulungi, mugenda ne muzaala abaana ne batufuukira ekizibu. Nga buli omu amukozesa bukozesa, amugamba wesibe bomu nga yesiba bomu. N'olwekyo ekijanjaalo kino bulamu eri abantu. Naye nga bwe nkugambye nti onywako kajiiko, akajiiko kano akatono okuteeka mu mazzi agookya n'onywako n'ofuna emigaso egyo gyonna. Tewetaaga kulya kilo ttaano, ate tewetaaga kifumba nva. Abamu muyina effujjo, mujja gamba katukirya enva nti mukiyisa kijanjaalo, nedda lino ddagala. Mu lulimi olwo lwa pharmacology tukiyita nutraceutical. Kirina emigaso ku bulamu, ate kirina n'emigaso kufa abantu. Naddala mu mbeera ya nutrition n'okuziyiza endwadde. Naye ng'ate kisinga okuba ekikulu kye kirungo kye kiyina ekya L-dopa. L-dopa yakola dopamine. Ekitegeeza gwa kankana weekwata ensaano y'ekijanjaalo kya mukuna. Abantu bangi bakankana, tubuyita bulwadde bw'obuko. Ekijanjaalo kino kirungi nnyo, ensaano yaakyo osobola okuteeka ku mazzi. Omukenkufu Nyanzi, a senior pharmacognist and pharmacologist, yakugambye anzo gamba, ate omulimi yayigadde ebyokujjanjaba. Mulina ebibazibazo ebyo, temumanya background z'abantu. Ffe tuli holistic, tukujja kuva ku source ne tukuteeka ku kikolo. Kino kiyitirivu, kino kijanjaalo ekikula. Ino product evuddemu, ensi bwetyo bw'erina okubeera. Naye ng'ekikulu kya leero ekindeese mu nnimiro kwe kufuna ssente mu kijanjaalo. Ye wealth, wealth tumujjamu tutya nabagamba Prof by Research. Tukuba health ne wealth, tukuba ebyobulamu n'ebyo ssente. N'olwekyo tovaawo negatako mu kitundu ekyokubiri nga tuyiga okulima mukuna, tusobole okumufunamu ssente. Ate obadde okimanyi mukuna gwemubadde mulimu omu, ekika ekyo kye mulima nti bika bya mukuna bingi. N'ekika ekituufu y'ono mukuna alimu obutolobojjo, y'alina emigaso egyo gye njogeddeko, y'alina ekirungo kya dopamine ekireetebwa L-dopa nga ebitundu biri musanvu ku kikumi. N'olwekyo negatako mu kitundu ekyokubiri nga tuyiga okulima mukuna omutuufu. N'olwekyo tovaawo, tukomawo, weetereze.